Bobi alina okujja n'alambula n'ambola akebera oba biliyoni 97 daladala baazikozeseza aconfirming bino ebyokuddaho okulekana obulekanya ababyesente biriwa. Bebe Cool awadde Bobi invite Nambole olunaku olw'enkya ajje nga baggulawo ekisaawe Butobi nabyo gamba mu babba ssente abirekere awo kati awo wennyini nkwetedde ne Calvin Kayanja ono alese bwino Rama baali bamusubiza okulaba Museveni era nga ono kye kyamuzza n'asulawo n'omulimu gwe ekkata bibino byewuunyisa. Rama bamusomera yeetegeka kulaba pulezidenti naye nze nkubuulira baakufeze. Jja mutwe nga Mbolo totegeera. Sirabangayo musajja yagejja mutwe ng'embolo nabanga alina amagezi kiri ku live kimmambira musimanyanga Rama yave kata kyonna kyonna kiwawaalanga toyire kikati gwe Calvin Kayanja njagala otunuulira emyaka gyo n'egyange egyo emyaka egijo gyatuuse okudiscasinga ku Rama balina kudiscasinga ku bintu by'amakulu. Nja kusaba akavideo kano kampale ka like kati njagala ompe comment yo Bebe Cool asobola okutuuka emagere n'awa Bobi Wine invite oba neda era Bobi Wine asojikiriza kati n'okubanga Bebe Cool yagamba nti agenda emagere omukulu amugambe jangu olabe ekisaawe kye Nambole bwe kirirekera ogamba nti abantu babba ssente kati empa comment yo atiko y'ensonga abantu Bobi Wine asobolera ddala kwera asobola gwe aba ambulira awo wansi mu comment section. Tabajero airport pickup baina pickup esinga okuba eyakabi atutambula nabo okulaba nga byonna tubikyusa ke namba zezo osokuba kubirako n'omanya ebisinga okati Calvin Kayanja dakola mirimu kyeyatubuulira omulimu gw'abadde akola. First of all Rama abadde anoonya mulimu tafunangako mulimu gwonna kata interviews abadde azikola bwazigwa yasoma ki Kyagulanyi akuvumye akulemye okuvuma ate kati obambira Rama. Nze sirina wadde nnusu ekikumi kye njagala mu NRM period. Sirina wadde ekikumi kye njagala mu NRM. Ate nze wemba njogedde ku kintu kye njogedde mu politics. Njogera kindi ku mutima. Omuntu yenna avaayo n'avuma Kyagulanyi ng'atandise okumuvuma ng'abala ssente omulabirawo. Yo yajja okutandika okugamba Kyagulanyi takoze kino takoze bwati nga weekwasakwasa. Ate ne Rama olutalo lwabwe halusituse banono bonna ba NRM era nga nja kutegeeza wano wennyini togenda kiwulira walala anti bano balina akasente ke babala okubanga oboolyawo bakuba mu bakulu babayite basobola okubanga babituulamu bwe batyo ate abannayuganda bwe batuuka mu mbeera y'okukola akasente olutalo bagenda lukuba era nkunyonyole na kiki oluva era baabiteeserezaawa byonna ogenda kuba abitegeera kati ngasuze ne nkuwa Isaac Ssensabogwe yavaayo jjukira n'agamba nti lwaki ebintu bikolebwa magye era ng'agamba buli kintu ekikolebwa amagye tekiggwa kati wano Bebe Cool wasinzidde n'amugamba nti oyogera nnyo ate ebigambo naddala ku byobufuzi ate naddala ne ku infrastructures eziri mu ggwanga zikolebwa mu ggwanga jango Nambole era n'agamba nti agenda wali emagere asokubanga amuwa invite ate asokubanga tabaako na kyekwasa ajje alabe ekisaawe nga bwe bakizimbe kati online kamukuwe ate osokubanga ate ogira kati olutalo lwa Rama ne Calvin Kayanja nalo ogenda kuba ombolera masawo ki ky'olulabamu ate tweyongereyo bino ebyokuddaho okulekana obulekanya ababyesente babyesente biriwa futusojja mujje Nambole mulabo obutebe butuufu situwagala byembeerawo mbu gavumenti inuna sente ku ddiru ki mwete mwagala kugenda kukebera bintu kulaba oba ssente ddaladdala zikola ebintu ebituufu mwe mubeere yeewala ffe tubagamba ebintu tubitukamu kati tuzituddemu zize ntebe. Bobi alina okujja n'alambula Nambole akebera oba biliyoni 97 daladala baazikozeseza aconfirming ani yanzijja kata era twakolanga nabo tewalaba obutambi nga oli ava gyasula n'ansanga oli wanofera abantu erererere tewamulabanga ni mu butanda bwange tewabiraba ku Facebook wali wa tabu nnyo lwaki tebangoba ku mulimu kyasookedde kulama tekiriyo Rama bagenze okuyingira ekkata ng'ensi nnungi nnyo ziri ensi zigoberera amateeka njagala Rama atubuulira abadde akola mulimu kyekkata gwe emboozi ye togikkiriza muntu abadde akola interviews atafunanga mulimu kata bamugobye ku mulimu ki atulage visa ye yagendera ku visa ya myezi mukaaga agamba abadde ku probation ki yataddemu resignation atulage empapula atulage visa ye bino ebintu biba traceable omuntu ali ku visit bakugobye batya ku mulimu
aleme kufera abantu nakweka abantu banopo atemba bulire mu abekwasa kwasa abantu muvem byobufuzi bino byemwansanga mu nze manyi bwe twali twetwala na abantu banga abenopo fenate ne tudaye kane tuwebaka na mwetwala ne isimu aene mwekubire simu nze ndabwe nali ne twala ne rumbuye atena amala na antu maku kumusawo muganda Awo yonge demo bibi. Nakuhulira. Era geza gwe byalama. Tobikiriza. Tachini yo, lama abade tafunanga mulimu kata. Lama kukugenda kwe kata. Nze mwenyini namusabira sente wabau. Nemba gamba lama. Nze kankutwale kubamwa mu Uganda nzenze kai ne milimu ebwe. Lama olokuba yali ayagala kutikula abau. Namutikula ba milioni meka. Na agende kata. Nze njagala lama a providing uniform yenga ali mulimu ku mulimu. Abadde abeera ku live okuva ku saawa emu. Paka saawa emu eyokumacha. Mulimu modrochi. Kale. Lama tubulira abadde akola budde ki? Nja kunona. Bana ikamba bulire kino. Kamba kankubulire. Nze nina byenzikiriza nti abana banupu babikola. Neteri mwana wa nupu bano ba ku social media. Aina connection yeyogera na nanyine mulimu duba. Namuwarabu. Namuwarabu. Bimukwatirako we byabobu wine yafuga buwarabu. Bimukwatirako. Echo kwati te bakulemesa wano Uganda we bafuga no fuga. Ah yakomyeo nebevumo bibi. Kuba kankubuze. Ogamba nti Bobi Wine yakugobeze bwero okomyeo wano ne constituency joli mwe mupi wayo Bobi Wine. Sije ova kukansala wano. Ebintu byenjogera biri ku mutima ate yabula omuntu ayogera olulimi lwa sente no omuntu ayogera reality. Calvin Kayanja ogambye mbadde sikola. Njaga ongambye wansabira akakadde waba ofulanka njaga lodde mu amagezi. Kweye njala jolina ne family yenjavu ne nyoko omwavu sabira rama akakadde nga gwe toli bulungi. Njigwe gwengani gwani ansabira akakadde gwe. Njagala nkubulire center abao ze yampa sigwe wazinsabira atene center abao flanka ze yampa saziteka ko ku center zange zigenda bwero center za singe za ntwala za veryo muchala gwe bayita Judith Deni makane Salima temwe putiwo era ne mukudda bangulira bugulizi ticket njagala ombulira anye yangulira ticket okudda gwe Calvin Kayanja. Calvin Kayanja munnange lekera okunja Samira. Mimi na Shaitani Rajim, Bismillahir Rahmanir Rahim, Alhamdulillah Rabbil Alamin. Ze ajimiti omusomi we kitabo era omusomi we dua. Nkosa choto kino, ekyoto kino kiba kita gombolola. Lwalira ku choto kuno kunyambira abantu bange. Buli muntu yenali ne kizibu kye, ojja ku choto kino nosula akabani, ne nkusabira. Buli ayine ekizibu na dalamu abali ebulaya, nompereza amanya. Nenga sula mu choto kino, ne nkusembere dua, ne nkujjaka ebizibu ne babikusumbuye. Walemererwa milimu ki dalamu abali ebulaya, abali mu nsimu mu Uganda, abali medo kufuna visa. Ngantegeze eri abana adamu. Nkozi sankofu kuchoto kuno. Mamalo kusindike nkofu yonegende banja. Ama banja kubanjiza gona. Gwe yalemo kufuna okuwebwa. Hajimiti nkozi samazi. Unyanja kuno kumulengira kumazi wano. Hajimiti ingamba nyimidolo alero kumasi labana adamu. Bompereze buwandi hobi na bompereze zango liyebulaya. Mbikwata nembizi ngani mwadi kakapapra. Nembi sula munyanja. Nensaba Allah gwensi inza. Asumulewe beba bikule mire. Awafiza ajifuna. Alamendo funa msajyo mununja mfuna. Sangiba kunamba 0 mosanvu 5 2 kinana mosanvu 15 15.